Mukama waffe omulungi yeebazibwe nnyo abaagalwa ba Katonda mwasuze mutya bannyabo ne bassebo. Mukama yeebale nnyo okubakuuma okubayisa mu kiro. Abaasuze nga mukola Mukama yeebale bawakisa ekyokukola mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Ate n'abo abasuze nga bawummudde ng'ate bali mu kkeera kaakano bagenda okukola, tubaagaliza olunaku olulungi mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Mukama alubaweeremu omukisa, abakola ebyekisa abasanyuse mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Kale twebaza Katonda olw'amakya amalungi. Tutuuse ne great warning gundi yaffe amakya ga leero mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Great warning session ku Sunday amakya ga leero mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Twebaza Omwoyo Omutukuvu olw'ekisa ky'akyataddewo, ate twebaza Katonda olw'abaweereza abakulembeze ku pulatifomu eno olw'okutukkiriza okuba nga obubaka buno bukyatambula mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Tukkiriza Katonda olw'ekisa nti naye kennyini nga bw'ali omulamu, nga bw'ali ow'ekisa, nga bw'ayagala abantu be okukyuka, bw'ayagala abaana be okukyuka, bw'atayagala muntu yenna kuzikirira, naye ky'ayagala kimu ye mwonoonyi okuleka amakubo ge akyuke adde mu kkubo lye. Tukkiriza Katonda ng'obubaka buno bujja kuteerwa ddala mu linnya lya Mukama waffe Yesu mu maanyi ag'Omwoyo Omutukuvu. Twebaza Katonda olw'abasumba baffe abatuganya okuweereza, omusumba lead pastor waffe omusumba James Mawa wamu n'abasumba abakolagana nabo Pastor Jim Kwesiga ne Pastor Jonathan, abakadde b'ekkanisa, abakulembeze b'obuweereza buno bonna, abatambuza obuweereza buno, abakulembera abakola programs zonna. Twebaza Katonda kuba luno olunaku bakyalugaza ekinze for this cause mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Omwoyo Omutukuvu tumwebaza kuba akyatwagadde okutulekerawo omwagaanya guno ogutulabula. Tayagala tuzikirire, Kristo tayagala tuzikirire, yawaayo obulamu bwe ng'ayagala tununulibwe. Njagala okwebaza Katonda olwamuweereza munnange musumba waffe, mukwano gwaffe, maama musumba Evelyn. Tukwebaza olwa dedication, olw'okufaayo, olw'okulumirirwa oba okutulumirirwa ffenna ng'ekkanisa mu linnya lya Mukama waffe Yesu, ng'omubiri gwa Kristo, nga toyagala bantu kuzikirira. Katonda ataddemu ggwe omuliro ogwo abantu basobole otuukirira mu maaso ga Katonda. Twebaza Katonda olw'Omwoyo Omutukuvu, oyo yatandika omulimu ogwo mu ggwe, nga buli w'oyimirira bwe bubaka bw'atadde mu ggwe. Tumuddiza ekitiibwa n'ettendo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. N'abaweereza abalala bonna abagenda osituka mu buweereza nga buno, abalina passion, tuddiza Katonda ekitiibwa mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Kale amakya ga leero nzize okuweereza gye tuli, Omwoyo Omutukuvu nga ye musumba waffe, ate nga yagenda okutumanyisa ebyo by'ayagala tumanye amakya ga leero. Nkwaniriza mu Great Warning Sunday amakya ga leero. Mukama akompere nnyo omukisa mu linnya lya Yesu. Katusabeko. Omwoyo wa Mukama tukwebazizza kubanga otukoze obulungi obutagambika. Twagala okwebaza kubanga otusobozesezza okuzuukuka amakya ga leero mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Waliwo abagenza okuwummula nga ffe naye ne batadda ngulu. Waliwo ababadde tebannaba na kuwummula nga bali ku mirimu naye ne batalama. Waliwo ababadde ku makubo nga batambula naye n'obasisinkana eyo n'obanona. Waliwo ababadde mu biyigo nga banaaba gy'obasanze n'obatwala. Waliwo ababadde buli omu waabadde n'omutwala essaawa eno nga tebaliiwo. Essaawa eno nga osanga mu nsi ey'omwoyo bayaayaana bagamba mpaayo chansi oba kanzireyo, mbadde simanyi nti ntuuse eno, naye nga ekiseera kiweddeko. Omwoyo Omutukuvu tukwebaza okyatuwaddeyo opportunity. Mukama waffe tukwebaza okyatuwaddeyo chance olunaku lwa leero, nga ne chance eyo si yakola kintu kirala kyonna naye okwongera okutereeza amakubo gaffe mu maaso go, n'okwongera okutereeza obulamu bwaffe mu maaso go.
tweyanziza olw'omukka ogw'obulamu gw'okyatuwadde. It is the most precious thing that you have availed us with. Regardless of whatever we are going through, regardless of whatever we are going through, omwoyo omutukuvu kitaffe Yesu omwana wa Katonda, you have preserved us with a breath of life. Tweyanziza tweyanzeege. With a breath of life, we can't even ask more. With a breath of life, it means we have an opportunity to change, to be transformed in the name of Jesus. Holy Spirit, we welcome you. Come and speak to our souls. Come and speak to our hearts. Come and soften us. Come and soften us. Open our eyes. Open our ears to listen to your call, to listen to your warning. Help us to abide. Help us to obey. Don't lead us into temptation, but deliver us from evil. Deliver us from disobedience. Deliver us from hard-heartedness. Deliver us from stiff-neckedness. Deliver us, Holy Spirit. Loose our loins, loose our hearts, loosen our necks in the name of Jesus, that we may carry the yoke of Christ that is soft, that is simple, that is not heavy, in Jesus' name. And as we go through today, may you purify, sanctify us, deliver us from every kind of captivity. In the mighty name of our Lord Jesus Christ, we have prayed. Amen and amen. Mukama waffe omulungi yeebazibwe nnyo, abaagalwa ba Katonda ba CCPM Church. Mukama yeebale bakuuma. Mukama yeebale obakola obulungi. Tuzze ne great warning amakya ga leero mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Omwoyo alina kyagamba ekkanisa amakya ga leero. Yes, mbadde mbagamba nti omwoyo alina kyagamba ekkanisa olunaku lwa leero mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Katusomeko mu Kubikulirwa eno essuula ey'okubiri olunyiriri olusooka paka ku lw'omusanvu. To the angel, that's the messenger of the assembly church in Ephesus, write, these are the words of him who holds the 7 stars, which are the messengers of the 7 churches. In his right hand, who goes about among the 7 golden lampstands, which are the 7 churches. I know your industry and activities, laborious toil and trouble, and your patient endurance, and how you cannot tolerate wicked men, and have tested and critically appraised those who call themselves apostles, special messengers of Christ, and yet are not, and have found them to be impostors and liars. I know you are enduring patiently and are bearing up for my name's sake, and you have not fainted or become exhausted or grown weary. But I have this one charge to you to make against you, that you have left, abandoned the love that you had at first. You have deserted me, your first love. Remember then from what heights you have fallen. Repent, change the inner man to meet God's will, and do the works you did previously when you first knew the Lord, or else I will visit you and remove your lampstand from its place, unless you change your mind and repent. Yet you have this in your favor and to your credit. You hate the works of the Nicolaitans, what they are doing as corrupters of the people, which I myself also detest. He who is able to hear, let him listen to and give heed to what the Spirit says to the assemblies or the churches. To him who overcomes is victorious. I will grant to eat of the fruit of the tree of life, which is in the paradise of God. Hallelujah. Waliwo obubaka wano omwoyo bw'ayogerako. Mukama waffe yeebazibwe. Christ Church of Prayer Ministries, tuli mu mwaka ogw'entandikwa empya. Ekyo tetugenda kivaako. And
tuli mu kiseera eky'okweddaabulula, okweza obujja, okunoonya ebyo ebisobola okutwala inenga naffe ne tuba nga tutandikibwako bujja, ne tuba nga tuli mu eyo alignment ey'okutandikibwako obujja. Bwe tuba tukyatambulira mu bikadde, bwe tuba tukyalina enjogera enkadde, bwe tuba tukyalina enkola enkadde yali oyo omwaka ogwayita, bwe tuba tukyalina anything that is of the old, that is of the past year, that is of the past week, that is of the past days, that is of the past hours, Mukama yebazibwe, we are not yet ready for the transformation that the Lord promised us this year, for the fresh beginning, for the fresh awakening, for the freshness that the Lord promised us this year, 2026. Praise the name of the Lord. According to our anchor scripture in 2 Chronicles chapter 5, verse 17, what does it say? Let's read. I'm sorry, brothers, it is 2 Corinthians, not 2 Chronicles. It is 2 Corinthians chapter 5, verse 17. Therefore, if a person is engrafted in Christ, the Messiah, he is a new creation, a new creature altogether. The old, previous moral and spiritual condition has passed away. Behold, the fresh and new has come. Praise the name of the Lord. Hear the Spirit of the Lord in Revelation chapter 2. Let us go straight to verse 5. Actually, verse 4. What does it say? It says that I have this one charge to make against you, that you have left or abandoned the love that you had at first. You have deserted me, your first love. Praise the name of the Lord. The Holy Spirit is speaking to the church. The Lord told us this year, 2026, to forget the former things. But here the Holy Spirit is talking to the church of Ephesus. Let me say, the Holy Spirit is talking to the church Rebecca, that I forgot my first love. Who? Christ. I forgot nerabira oyo omwagalwa eyasooka nga yaani nga ye Kristo. Okwagala kwange okwasooka kwe nalina eri obulokozi, kwe nalina eri Kristo, kwe nalina eri omulokozi, kwe nayaayaanirangamu, nakuleka. Kikyaŋŋamba mu verse 5, aŋŋamba nkujjukire, nzijjukire okwagala okwo kwe nalina, nzijjukireyo awo we nava n'engwa, obuwanvu obwo bwe navaamu n'engwa wansi, mbujjukire. Bw'atyo ye bw'aŋŋambye ku luno. Naye jjukira bwe yali atugamba omwaka guno nga gutandika, yatugamba twerabire ebikadde, laba akola ekintu ekijja. Mukama waffe omulungi yeebazibwe. Naye wuuna agamba waliwo ekintu ekisinga obukulu kye tulina okujjukira olunaku lwaleero, kwe kwagala kwe twalina nga twakalokoka. Okwagala okwo agamba tuddeyo tukukyalire. Mulokole ojjukire ekiseera we walokokera. Akugambye mu 2 Corinthians chapter 5 verse 17 nti omuntu yenna bw'alokoka afuuka kitonde kijja, ebyedda nga bigenze, laba nga afuuse mujja nate. Mukama yeebazibwe. Empisa ez'edda, the previous moral and spiritual condition is changed, has passed away. Behold, the fresh and new has come. Jjukira bwe walina okukkiriza okw'amaanyi nga wakalokoka, ng'olaba tokyaliko kibi kyonna, era ng'otambula weegendereza, ng'oli very keen, amatuugo nga gali very sharp, gali very keen eri ebirooto, eri ekigambo kya Katonda, eri abaweereza ba Mukama bwe bayimirira mu maaso okwogera. Mukama yeebazibwe.
okwagala okwo kwe walina watuukako ne ku level ng'osobola okwawula bannabbi b'obulimba ne bannabbi ab'obwakatonda. Era akyogeddeko wano eno nti I know your industry and activities, laborious toil and trouble, and your patient endurance, and how you cannot tolerate wicked men, and have tested and critically appraised those who call themselves apostles, special messengers of Christ, and yet are not, and have found them to be impostors and liars. Kino kye wali ku lubereberye ng'osobola n'okutuula critically n'oyawula n'odisaaninga ng'amaaso g'omwogi nga gadisaaninga between the thinnest line when a person stands before you and speaks. Walina okwagala kungi nnyo eri Kristo. You sold up your life. You sold out your life for Christ. Wayagala Kristo, wayagala abantu ba Katonda, wayagala omulimu gwa Katonda, wayagala Katonda. Nkuzaayo mu kifo kiri nga waakalokoka. Laba ng'ofuuse ekitonde ekijja. Naye olwaleero, there is a charge against me, Rebecca. The Lord no longer sees that first love that I had. And yet we are into a year of transformations, into a year of fresh beginnings, into a year of new beginnings. Praise the name of the Lord. Tuli mu great warning. Great warning. Omwaka guno 2026. As we launch out into the year, where is our first love? Where is my first love, Rebecca? Okwagala okwo kwe nalina nga nsobola okwesacrificinga nga nsobola okusuula ne ku lusozi ng'enkuba etonnya naye n'ensula ku lusozi mu mpewo ennyingi n'ensula mu bitebe. Okwagala kuno nakuteekawa. Omwoyo Omutukuvu aŋŋambye nzijukire obuwanvu bwe nava n'engwa. I should remember that height where I fell from. Ali mu kumpooninga andabula nzijukirawo we nagwira. Mukama omulungi yeebazibwe. Awo wennyini we nagwira ebikolwa ebyo bye natambulirangamu, okwagala okwo kwe natambulirangamu aŋŋambye nkujjukire. Yaŋŋamba obutajjukira bikadde kubanga akola ebintu ebijja. Naye ku luno aŋŋambye alina ensonga ku nze ng'ekkanisa. Alina ensonga ku nze ng'ekitundutundu ku mubiri gwa Kristo. Aninako ensonga ng'akagalo ku mubiri gwa Kristo, ng'akaala ku mubiri gwa Kristo. Okwagala kwe nalina Rebecca kwaddawa. Bwe nayimiriranga ne neegayirira ku lw'abakozi b'ebikolobero, naye ng'olwaleero ntabagana nabo. Gye mikwano gyange, be baagalwa bange, abatemu, ababbi, abayaaye, abafuusa, abakuusa, abalimba. Olwaleero sikyasobola na kwawula abayimirira ne boogera ebigambo eby'obulimba, n'ensobola okudisaaninga nti oyo alina kye yeenoonyeza kikye. Olwaleero sikyakisobola. Where did my first love go? Aŋŋambye nzijjukire we nali. Nzijjukire, nzireyo nkole ebikolwa ebyo, nzireyo nkole nga tuli mu mwaka guno ogw'entandikwa empya. Omwoyo Omutukuvu alina ky'atubanja. Atubanja okuddayo ku bikolwa ebyasooka nga twakalokoka, okuddayo kuyaayaana okwo okwasooka nga twakalokoka.
okuddayo ku nnyonta eyo gye twalina, enjala ey'ekigambo gye twalina, that anger we had, the desire for the word of God, the desire to seek more the word, the desire to read the word of God. Mukama yebazibwe. Praise the name of the Lord. Agambye, atugambye atya, yet you have this in your favor and in your credit. You hate the works of Nicolaitans, what they are doing as corrupters of the people, which I myself also detest. Mukama yebazibwe. Bino wabirinako ku lubereberye. Oba oliawo n'olwaliro ogira ne kibeeramu, naye akugambye ddayo mu bikolwa ebyokwagala okwasooka. Lwaki? He who is able to hear, let him listen to and give heed to what the Spirit says to the assemblies. To him who overcomes is victorious. I will grant to eat of the fruit of the of the tree of life, which is in the paradise of God. Mukama yebazibwe. Nga tutandika omwaka guno, nga tuyayaana for transformations, nga tuyayaanira Katonda abeeko ebipya byatandika, nsabye oba tusaba Omwoyo Omutukuvu atwetaaza okuddayo mu kwagala okwasooka, okuddayo in the first deeds of the first love. Ebikolwa ebyo bye twakola, okwewaayo kwe twewaayo, sacrifices ze twawa, bannange we were so devoted, bannange twayagala Katonda, nkujjukizaamu ekyo kye wali nga wakatandika, nkujjukizaamu ekyo kye wali nga wakatandika. Ddayo kinone we wakireka, ddayo mu kifo ekyo we wanoonyezanga Katonda, ddayo mu kifo ekyo we wagonderanga eddoboozi lya Mukama, ddayo mu kifo ekyo we weegayiriranga n'owulira ng'omutima gwo gwonna guvuddeyo ku lw'ebikolobero, ku lw'ebitatambula bulungi mu nsi. Ddayo mu kifo ekyo. Okwagala kwe walina eri ekkanisa, okwagala kwe walina eri omubiri gwa Kristo, the desire you had for the souls of men to turn to Christ. Enjiri gye wasobolanga okubuulira nga teweetiiriridde, nga totidde, ng'ogamba ekijja kijje. Wagibuuliranga mu bikolwa ne mu bigambo. Weerekerezanga, walinaako okulya katono naye n'okagabana ne neighbor. Walina akasaati n'akapale n'ofunayo ka t-shirt akalala, akasaati n'okagaba. Olwaleero nnina bingi naye sikyasobola kugabirako balala. Ngamba nange nanoonya Katonda nanviirayo, naye nga waliwo owooluganda ali mu kustrugglinga. Katonda yakuyisa mu bye yakuyisaamu, n'akuteeka ku level w'oli leero, nti bw'omala okutuuka onyweze baganda bo. Kino yakisabira Simooni, yakisabira Simooni, n'amugamba Simooni, Simooni, nkusabira, laba Setaani akusabye okuwe wange eŋŋano, naye nkusabidde bw'omala okukkiriza okujja, nkusabidde ofune okukkiriza okupya, okunywezebwa mu kukkiriza, nti bw'omala okunywezebwa, bw'omala okusimbibwa, Simooni, onyweze ne banno. Bameka nga twalina okwagala okwasooka. We shared the list we have. Today we have abundance. We are misusing it. Tuli mu great warning. Twagala kutambulira mwogwo omukisa Katonda gwatuwadde, ogwa fresh anointing, ogwa freshness, ogw'okutandikibwako obujja. Let us revisit the first love.
Let us revisit the first works. Let us revisit okwokwagala kwe twalina okwasooka. Jjukira bwe wayagala Yesu n'omusuusuuta mu famire yo. Jjukira bwe wayagala Yesu nga tokola kintu kyonna nga tomwebuuzizaako. Omwoyo Omutukuvu nga tomusabye divine direction. Olwaleero amagezi go bye gakuweereza by'otambuliramu. Olwaleero amagezi ekkubo lye gakugamba nti kwata lino by'otambuliramu. Naye ne twerabira nti waliwo ekkubo erirabika ng'eddungi, ng'era bwe tulikwata litutwala mu kuzikirira. Nga kirabika ng'ekirungi, bwe kiteekebwa bwe kiti ku minzaani kirabika ng'ekiyita, naye ng'ekkubo eryo litutwala mu kuzikirira. Mpola mpola tugenda to drifting away from the love that we had with Christ. Kano buno ke kakodyo Sitaani kaalina eri ekkanisa. Ayagala tutambulire mu muyiiko omunene gwe tulina olunaku lwaleero. Naye twagala okwebaza Katonda kubanga tatulese, atugambye tujjukire okwagala okwasooka kwe twalina gy'ali. Mu abundance gy'olina yakusuubira nti bwe wali omwesigwa mu katono akuwadde ebingi. Yakusuubira okubeera omwesigwa ennyo. Bw'atyo bw'ayogera mu kigambo kye nti oyo omwesigwa mu katono ndi mwesigisa ebingi. Wali mwesigwa ku lubereberye mu kwagala kwe eri abantu, mu kwagala kwe eri Katonda. Era walina eŋŋombe egamba nnyinza ntya okwagala Katonda gwe simanyi, gwe sirabyeko, nga sisobola kwagala muganda wange. Olwaleero slogani eyo yakyuka. Katonda yakwesigisa ebingi ng'akusuubira okumwagala ennyo. Olwaleero anoonya okwagala kwo takulaba, naye azze n'okulabula akugambye nti ddayo, jjukira we wagwira, jjukira mu kifo kiri we wali, jjukira bye wakolanga. Bwe wali nga tolina, walinanga siringi 1,000 ez'e-Uganda, n'osinkana ow'Oluganda atalina 10, n'omuwaako 5 oba n'omuwaako 3, n'osigaza 7 oba n'osigaza 5. Olwaleero olina ddiramu 1000 eza UAE. Kale kyenkana ke kakadde ke Uganda. Katonda akwesigisizza ekingi, Katonda akwesigisizza ekisingayo, naye okwagala kweri Katonda, okwagala kwange eri Katonda kwaserengerera. 1000 lwe yampa lwatuula mu kwagala kwe nalina. 1000 olw'ensi endala kwatuula mu kwagala kwe nalina okw'okugabanako 1000 olw'e Uganda. Olwaleero eŋŋombo gye nnina Rebecca, buli mbuzi ku nkondo yaayo. Okwagala kwe nalina eri Kristo kwalagawa. Aŋŋambye amakya ga leero nkujjukire, nzijjukirawo we nagwa, neenenye, nkyuse omuntu wange ow'omunda okusisinkana okwagala kwa Katonda. Nkyuke neenenye. Omwoyo Omutukuvu atugambye, repent, change the inner man to meet God's will, and do the works you did previously. That is verse 5. When you first knew the Lord, or else I will visit you and remove your lampstand from its place, unless you change your mind and repent. Omwoyo Omutukuvu unandabula Rebecca, okujjako nga nkyusiza endowooza yange, okujjako nga nzizeyo ku bikolwa biri ebyasooka. Mwetegefu okunkyalira okujjawo ettabaaza yange. Mukama yeebazibwe.
naye jjukira alina gwasuubiza nti oyo anaasobola okuwulira. Let him listen. He who is able to hear, let him listen to and give heed to what the Spirit says to the assemblies or the churches. To him who overcomes is victorious. Singa mpangula akaseera kano n'enzirayo mu kwagala okwasooka, aŋŋambye ndi muwanguzi. And I will grant to eat of the fruit of the tree of life, which is in the paradise of God. Siina we ŋŋenda kugwanira kulya ku muti ogw'obulamu oguli mu lusuku lwa Katonda. Mukama yeebazibwe. Praise the name of the living God. Abooluganda, abaagalwa, let us revisit our first love, the zeal we had for Christ, the love we had for him. Today tujja revisiting. Yatugamba twerabire ebikadde, naye leero atugambye tujjukire okwagala kwe twalina ku lubereberye. Twenenye, tukyuke. Akunoonya leero takulaba. Okwagala okwo akunoonya mu ffe takulaba. Atugambye anaagonda, anaawulira, nakkiriza, naawuliriza, nakkiriza, n'akyuka ne yeenenya. Agenda kumuwa okulya ku muti ogw'obulamu obutaggwaawo, oluguli mu lusuku lwa Katonda. Ogwo omuti ogw'obulamu obutaggwaawo oguli mu lusuku lwa Katonda ye Yesu Kristo yennyini. Ogenda kumulyako, ogenda kumulegako ng'ozzeeyo mu kwagala kuli okwasooka. Mukama abanjagalira amakyagaaliro mu linnya lya Mukama waffe Yesu katusabe. Taata, twagala okwebaza olw'amakyagaaliro g'otuwadde. Tuzze mu maaso g'omukwano gwaffe ku lw'ekigambo ky'otuwadde amakyagaaliro. Omwoyo ky'oyogedde naffe, amazima amatuufu, mbadde nnina bye nnategese birala, mbadde nnina ebitambulira mu bwongo bwange birala, naye nkwebaza nti ondeetedde ekigambo ng'olina ky'ogamba ekkanisa, bwe bubaka bwe mpulidde nti olina ky'ogamba ekkanisa. Omwoyo omutukuvu, njagala okwebaza kuba olina ky'oyogedde nange nze kkanisa. Bayibuli empita yeekaalu yo entukuvu, empita kkanisa yo, nze kkanisa, nze yeekaalu gy'obadde oyogerako, nze kkanisa gy'obadde oyogerako, ekkanisa ey'Efeso eyalina okwagala mu kusooka, eyeerekereza byonna, eyawaayo byonna, eyasacrificinga obudde. Olwaleero ng'onoonya okwagala kwange kwe nalina okwasooka nga sikyakulina. Nze ononzize mu maaso go, ompeeredde amagezi, ompeeredde okulabula, oŋŋambye Rebeka bw'onookyuka ne weenenya n'oddayo mu kwagala kuli okwasooka. Nzuuno taata, nzuuno omwoyo omutukuvu ne baganda bange, bwe tukola omulimu guno, bwe twayitibwa mu lusuku luno, bwe twayitibwa mu kuyitibwa kuno okw'obulokozi, ssebo taata tuutuno tuli mu maaso go mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Tusabye kusaasirwa awo we twagwa, we twava, we twagwa. Bwe ntunuulira omuntu eyagwa okuva mu kifo ekyali ekyawaggulu ennyo, yali mubi. Yava mu kifo ekyawaggulu ennyo n'asuulibwa wansi ennyo to the bottomless pit, gy'agenda okuva okusalirwa omusango. Otugambye ffe tujjukireyo waggulu gye twagwa, gye twava, gye twakwagalira eyo. Tujjukire the sacrifices we sacrifice to you. Tujjukire bwe twewangayo, tujjukire obudde obwo, tujjukire okwagala okwo kwe twakulaga, tujjukire obudde obwo bwe twakuwa. Tujjukire okwagala kwe twalina eri abantu bo, okwagala kwe twalina eri ekkanisa yo, okwagala kwe twalina nga twerekereza, nga tukyawa ekibi, nga ne bwe tuba tukyekengedde bwekengezi,
nga tukikyawa okujjako nga bwe kubanga kwagalako ne tukukkiriza kuyitewo mu bulamu bwaffe. Tusaasire ayi kitaffe, tusaasire ayi Omwoyo Omutukuvu. Oyina ne by'otulumiriza, oyina ne by'otugambyeko, oyina ne by'oyogeddeko naffe okuyita mu birooto, naye amaaso gaffe gabadde tegakyalaba, amatu nga tegakyawulira, nga twazibikirwa pamba, nga twazibikirwa wakisi mu matu gaffe, amaaso gaffe galiko ebigalagamba, nga ne bw'oyogera tetukulaba. Otulaga okwolesebwa, n'otulaga ebintu mu kiro ne tuzuukuka nga twabyerabidde. Tetukyadisaaninga. Tusaasire. Entiisa yo yava mu bulamu bwaffe. We no longer revere you. We no longer revere you, Lord. Please have mercy upon us. Please forgive us. Tusaasire, tusonyiwe nga tutandika omwaka guno omujja, omwaka gwe watugambye it is a year of fresh beginnings and transformations. Otugambye tujjukire we twagwa, mu kwagala we twava, tuutuna amakyagaaliro Yesu. Omwoyo Omutukuvu tusaba kuddamu okutujjukiza, era bw'otujjukiza tusaba otuwa emitima emigonvu egigonda. Bw'otujjukiza, bw'otandika okuhighlightinga out ebintu bye twakolanga, nsaba otuwa omutima ogwenenya amaaso ga kitaffe. Nsaba omenye emitima gyaffe. Mukama waffe watusuubiza omutima ogw'ennyama mu biseera bino eby'oluvannyuma. Wagamba olituwa omutima ogw'ennyama ne gudda mu kifo ky'omutima ogw'ejjinja. The stony heart in our lives, you said you will bring it out of us, you will pluck it out and give us a heart of flesh. Tuwa omutima ogwo ogw'ennyama gwe wali otuwaddeko ku lubereberye, bwe twali twakakukkiriza, bwe twali twakakusenga, bwe twakwagalira. Omutima ogwo ogw'ennyama ogwagonderanga buli kiragiro, ne batulaba ng'abalalu, ne batulaba ng'abasirusiru. Ogwo omutima ogw'ennyama ogwakukkirizanga nga tetusoose na kwebuuzaako. Ogwo omutima ogw'ennyama ogwakukkirizanga nga tetusoose na contemplatinga, nga tetusoose kugendako mu baneiba kubeebuuzaako oba wano Katonda agamba ki. Omutima ogw'ennyama ogwakkirizanga byonna bye twalabanga nga biri pure, nga birungi, gwe tusaba amakyagaaliro mu linnya lya Yesu. Create in us a new heart. Take away this stony heart in us. Betente ensinga eno ebadde enkakanyavu ku bulamu bwaffe mu linnya lya Yesu. Gibetente amakyagaaliro. Tugonze. Gonza obulamu bwaffe. Gonza ensingo zaffe Mukama. Tugonze tuleme okuzitowerera obulamu mu linnya lya Yesu. Mukama, ngozzeemu okusaba kwaffe, tusobole okwesunga, tusobole n'okulya ku muti ogw'obulamu wadde nga tukyali wano ku nsi. Tulege ku bulamu bwo, obulamu bwo obwa abundance, obulamu bwo obw'essanyu ery'omuyiika, obulamu bwo obw'emirembe, obulamu bwo Mukama obw'okwagala, obulamu bwo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Tukwebaziza kubanga bwe tusaba owulira okusaba kwaffe. Tukkiriza okudda gy'oli nga bw'otugambye, tukkiriza okwenenya, era nsabye owandiika ebigambo bino ku mitima gyaffe mu linnya lya Yesu. Omubi aleme obbitubbako olunaku lwa leero. Mukama, buli awuliriza gonza emitima gyaffe mu linnya lya Yesu tusabye n'okwebaza. Amiina. Awamu n'ekisa ekya Mukama waffe Yesu Kristo n'okwagala kwa Katonda n'okussa ekimu ku Mwoyo Omutukuvu nsaba bibeere naffe ffenna n'eri abooluganda bonna mirembe gitaggwaawo. Amiina era amiina. Mukama abanjagalire, Mukama abampere nnyo omukisa mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Shalom. Mukama abawe ekisa. Mukama abazzeeyo, atuzzeeyo mu kwagala okw'okwasooka. He alone can draw us back to him. He alone.
He alone can draw us back to him.